Nvaawo kati mbadde nyambala nzija nkeereyemu katono engeri eggulo gye natuuse leeti sorry bambi I mean nakedde nnyo ate navuddeyo leeti naye nzija nsimbula kati awaka. Yes. I'm coming soon. I need our office. Surprise! Happy birthday to you. Happy birthday, baby. Happy birthday. Sisa namugandi otutakira tetutola musanga atotolera tumisi era mbadde ngenda You look like an angel. tugende ku mulimu bana surprise eno singa mujimperedde ku mulimu mwajimperedde ku mulimu mama nawe luli lwakubi my dear wife tubyanguyiza omanya ebirawo tubimuweereddewo even before telling you bantu mwenga neyanziza my dear wife how are you ali keke josayira ku mulimu muko keke weli tugende ku mulimu tugisalire ku mulimu wamagende wali omugamba akole ki tugende ku mulimu tugisalire ku mulimu era bakubire bagambe Thank you. Kiki ekigenda mu maaso? Just a koti yange etayi gizeeyo. Kiki ekigenda mu maaso? It's just Msanyuse balaba. Okay. Tosanyuse tobaako na kyoyogera nkubuuzizza kiki ekigenda mu maaso. Onaani muwulira adadiza biki? Nyabo tukuyita tutya? No, it's okay. It's okay. I think it's okay. How is it okay? I can explain. What can you explain? I am very sorry. No, because tugende ku mulimu. Sorry. Tugende ku mulimu ate ku mulimu tunoonyayo kingo nga tuli mwono stupid. Ojirayo asobola kuba ensonga. Ate ensonga ki ono muwala. Gwenda bukala si abantu babeerawo nga asobola kuba mugenyi we ate kati. Linda ko my sister Linda. Olaba engeri gya reacting wano okupapiriza okuyingira. Olaba engeri gyakola mu Omusajja kiki. Ono bino biki bye tuliko wano bannange. Mbadde mmanyi nti nzize olwaleero nzize kuwa surprise mwami wange yagenda jinja ali wala. Daddy, ogambe nkuwe ya bulu zayo etayi gizeeyo gireke. Ono daddy wo kitaawo muganda wo bakojjaawo. Mama mbuuza gwe. Banana sister Njagala kumanya namwe muleke kumuguulako wanya. Leero lunaku lwa birthday yono nzize kusa. Tugende maaso ne birthday nkwegayiridde bino ebirala kale nja kunnyonnyola later. Omuwala tumuyita tutya? Mwe temuyina bwe mumuyita. Kyogamba bulijjo oŋŋamba nga bw'oli eno baba olaba. Ono mwami wange. Twatuula wansi ne tuteesa. Naŋŋamba omanyi mama naaka bampa contract. Nti tasobola kubanga avuga n'ava eno ejjinja n'avuga mpaka Kampala. Okitegeera? Era nenzikiriza ng'omukyala. Nemmanya nti munnange bamuwadde contract tagenda vuga nga mmotoka buli lunaku kugijja Kampala kugireeta jjinja. Kamufune eno omuzigo. Ne tuteesa babiri. Naŋŋamba n'okuŋŋamba nti essente z'abadde agenda okukozesa mu transport. Ez'amafuta. Akakadde ako ke bamuwanga allowance. Agenda kaleeta. Era wamma nkaleeta sikakuwa. Okaleeta. Nkakuwa. Nemugamba katuyambe. Ez'amafuta ezali zino okumutambuza mu kaseera. Zemwateesa. Jakwateko apangise wano. Ampangiseko. Balanse amusindike. Era balanse muwa buli mwezi. Milioni emu mitwalaga. Ekyo kikola. Yes. Tusobola okwezimba. Eyo miliyoni emu ogimpa kungula. Kunsirisizayo ye Kampala gyembeera odeno opangise owase omuwala ali mu nnyumba adadiza nzize wano kuwa surprise ya birthday
Imagine nakedde baba tetwebase motoka yejenja tugirinye sawa mmeka. Tukede tumusangewo kubatu twagala kugenda ku mulimu. Tugirinye sawa mmeka baba omuwulira simukubidde nze mukyala we nino soko mukubira baba omuwulira nino soko mukubira nga sinna simbula. Sister tosoka kalamuka asobola kuba kyategeeza nti tomukubidde kuba oyina obadde osobola obutasanga. Anti kyembuuza ategeeza ki what is this? Nsosobola kubeera ng'erindi mu maka mama nteredde mmanyi omwami wange bamuwa contract ali ano mu jjinja ali mu kukola. Imagine baba tumusanze wano nga mu nyumba mulimu omukazi omulala. Do you expect me to react positively? Mpola asobola ne wamamuko buli lwa mukaaga nzirayo eka ne ku Sande nembeerayo sibeerayo Tanyumiza kasasiro wo tanyumiza. Akati goganye okunyonnyola kati olwoyagala nkola ntya lwaki ntya ate naawe baba ninga alaba engoye z'omukazi kitegeeza omuwala wamuwasadda simuwasangako nagambako ate tomuwasangako luli bwe najja wano ajabuzi kunjoleza ku ngoye nanjoleza ku ngoye kati goyagala nze mba neeyoleza baba zino zonna entebe tezaaliwo bino ebigoye byawoza. Did you tell me tosobola kuwoza ngoye? mbere nga njoze ngoye mwenkola mbere ku muno mujinja temulimu badobbi boza ngoye ate tuno ne sekereza abadobbi abasajja nga babi muno mujinja temulimu tosobola kungamba tisobola kubanga nemuko kyayogera kyo kituufu kubanga muntu agenda ku mulimu atakeera ayoze ateekera enjoze atakeera agolole apumole gola afumbe ekyeggulo tokiraba ku mulimu wakiri wandingambye mama naka sisobola kwoza sisobola kati ate ova eri eka okyoyolesa eno ova eri amaka ogalekawo byetukozesa byonna obirekawo nzija eno wali oŋŋaana okujja because oyinamu omukazi. No saalinamu mukazi oli nkugambye anjolezaako booleza ngoye akuwolezaako booleza ngakuyita dadi ngakuyita dadi nagenda kikazi gwafuluma